Era fwe bwe tuba tujjanjaba Hania ku Biva organic and natural products singo tukidde wano ku kitebe kyaffe ekikulu ku Lubaga Road ku Access Building. Tusooka kutunuulira kikaa kye kya Hania kyoyina. Era we mbadde nzija. Herbal products. Waliwo enjogera egamba nti ani yakasaba mulongoosa tawona. Tugiwulira eyo mu bantu. Era olingaga ani ya tebamusala tebakola ki? Ani ya omujjanjaba otya wano? Hania so kubiva organic ne baba kulongosa ako kuba abantu bangi baba longosa olukino lwebalongosa lubatera nakwata olwo lusolo okuba nti ya abusing the bebamugambye naddamu nafuna Hania mu kifo ekirala oyo tusobola omujjanjaba naaterera singa tusoba tusobola kuzuula Hania wawa afulumira tukuteeka ku ddagala eryambo okutoninga muscles ebinywa biri ebyabulukuse nebiddamu nebigenda nga bikwata mpola ne tukuwa nacho laxative eddagala erijja okuyamba okugonza mu lubuto okubanga emmere gy'olya terwa mu lubuto osobola okufuluma mu kaseera akamangu mu bbanga lya mwezi gumu n'ekitundu omuntu alina Hania oba mwana muto oba muntu mukulu aba amaze okujjanjabwa n'awona. It is the final channel, Be in the Know. Ngabuli jotu vera tuge number sponsor wa Favenja ulo. Kuvera nga tuwa tuusa ko product siza. We ezo se wavera watu unda ze tuwa langilo. Baga amanti genda yo. Ogule chino genda yo kule chino. Na kurwalilo tuliku Biva Organic. Sangi wako Access Building. Baga Road just opposite Hotel Sojavaro. Ni Dr. Senjobe. Abenga akunyo nyola kubulwadde obulye yombantu. Tutera okujja wano okubuuza dokita bulwadde ekyokutera okutawaanya abantu kati bwe tuba tuwogerako. Waliwo endwadde ezimu ng'abantu zibaluma mu kimugunyu naye nga bo balowooza oba bwekityo Katonda abayakikola. Dokita, nsaba obuuze ku batula bano ku Da Final Channel. Balaffe abatugoberera abagoberera Da Final Channel mwebale kutambula naffe, mwebale kuba nga mutambula ne channel eno. Abantu bangi bajigoberera era bwe tubeerako batulaba. Olina akugamba nkulabye nga nsinziira mu America, mulala n'agamba nkulabye nsinziira UK, mulala n'agamba nsinziira Masaka ne mu Kampala ne mu Middle East. Bangi babeerako nga batugoberera. Biva Organic and Natural Products, omulamwa gwaffe kujjanjaba, obadde otya omulamu ng'okozesa eddagala ery'obutonde. Obadde otyo omulamu abantu abasinga balwadde ninga tebamanyi nti obutonde busobola okubajjanjaba. Tubaffe tugamba emmere ddagala. Emmere gy'oli eyo yennyini esobola okubeera eddagala erikujjanjaba ate emmere esobola okulwaza. Nosanga ebirwadde byofunye bivudde mu kundyayo, bivudde mu nywayo, bivudde mu neeyisa. Oba ze tuyita lifestyle diseases. Ennaku zino ndowooza emmere gye tulya abasinga ate gye tulwaza oba fast food zeezi eziri buli wamu. Ebintu ebyo fast food zebuwaita kikola kikeni ebikalaayi bifuuse ebikalaayi. Ensaniya zifuuse ensaniya. Naye ng'osanga nti abantu abamu iryayo obw'olumu naye ate abamu bakisusa. Waliwo olusaniya lwoma. Ekiwoomero kizaala ki? Kizaala enkembu. Kakati buli lw'ogenda nnyo. Much of anything is bad. Buli ekintu ekiyitirira kifuuka kibi. N'osanga nga ate kikulwazizza. Bantu bangi ba developing ze high blood pressure. N'osanga omuntu pressure emusumbwa naye ng'ekimuleetedde pressure okugenda ng'etabuka lwakozesa nnyo masavu. Akozesa nnyo ennyama. Akozesa nnyo chips zitereka nnyo obuto. Abantu abasinga balowooza chips obubi bwazo bubeera wa. Kamonda ako kanywa obuto mungi. Ate obuto bwe kanywa aba amaze okusiriira n'agenda ku temperature eya waggulu nga takyalimu enzymes reactive. Ky'ova olaba bw'ozikozesa amasavu agatandika obuilding emisuwa gyo gatandika okukosa ekibumba otandika okunafuwa mpolampola n'odivelopinga high blood pressure abamu badivelopinga ulcers kuba geetaaga asidi mungi nnyo okubeera metabolized okubeera modified okugookya okugakyusa okukolamu ebirungo mubiri bye gwetaaga sina kindi gwena okuzuula omubiri nga tegulina kirungo kyeguggyamu wabula okufuula kasasiro. Kati emmere emu gye tulya tugirye nga tugibalirira. Abantu bakozesa nnyo eŋŋano. Munosanga abeera ku ŋŋano kumakya
misana, kawungezi. Na atu kechisera nga, ekienda, kila akinga fiber. Kila akinga mmele jeki yamba, okubanga. Kijia mwe vilisa mubiolia. Atutu kechisera ekina nechukwata nga, chikute membe. Ebali nebali, olokuwa temuli la fejezezo. Ekivamu myokasi membre ili negina ngekosebwa nufuna peptic ulcers. Nola bantu abantu abalwala ulcers beyongedde. Ngabana bangi bankubira abagenda mu Buwarabu. Buli omu n'agamba doctor nagenda sina ulcers. Nekati ulcers zankwatire eno nkozesezaki. N'omanya engano eyitiridde. Ate bakozesa nnyo engano, bakozesa nnyo buto, bakozesa nnyo sukaali. Era bagamba abasinga abalaba nti eno akadomola ka buto kafumba emmere kya misana kyokka. Sibye bino byewaffe nti akadomola ka buto kakola omukolo. Eri akadomola ka buto kafumba emmere ya waka. Kya misana kya nkya na kyaggulo. Nga bakamazeemu nga baleeta kalala. Ky'ova olaba abantu abasinga tebamanyi nti abantu abo endwadde ze balina mpitirivu. Sukaali, pressure, ulcers, ate no developing ne cancer. Omubiri gutandika okufuna kye tuyita cell mutation. Olw'obutwa okuyitirira. Oxidation yeyo. N'otandika okufuna cell mutation. Nakubuuza cancer ava ku ki? Kundia. Seo zita andiko kuchuse nkulayazo. Nkulayazo. Nofe, nezimutatinga. Nizita andiko kuchuse, nizikola mabala, malala. Okusobola okusurvivinga nembeera. Kati omine kuta andiko kubanga guna fuwa mpola mpola. Tisho zigena zo sele zili mutated. Zigena zita sele zenamu. Nosanga ngo developinze. Ebizimba, ebya cancer. O developinze bu tumors. Obwa cancer. O developinze ne abnomo. Situation mumubiri gwo. Dokita tubadde tuogera wano. Tuogedde ku Hania. Hania naye aba cancer. Hania si cancer. Hania kibaki. Kuba kati waliwo abantu abagamba Hania bye bizimba bibiki. Abamba looza nno. Nti Hania kibeera kizimba nga kiri mu lubuto. Hania kibaki tyo. Hania kwe kwabulukuka kwebinywa ebikwata ebyenda. Olubuto lwaffe luno lulina layers ssatu. Waliwo layer ekwata ebyenda. Waliwo layer ey'amasavu. Newabeerawo ne layer eno esemba ku ngulu ey'olususu. Kati layer ekwata ebyenda okubikuumira awamu. Olabyeko abakyala be sibaggata. Kakasadde ng'olubuto ya bulijjo. Okusobola okulusepingamu omubiri gwe. Ayagala kuba modo. Nga tajze ku Biva kufuna ddagala linaamuyamba kusala lubuto olusinga omulala tamanyiiwo ye nga yeekatankira gata zenzizeze yesiba. Kaakati ekimusirisa gata akuumira olubuto wamu. Kati ne leeya eri esooka munda mu lubuto lwaffe ekwata byenda bireme kutaayaaya kugenda kulumba organism ndala zikosa kati yo ne babikwatira mu nsawo yaabyo wamu. Kakati lwaki Hania developing atya kiva ku byenda kuyuza kabubi kali akabikwata ne kajjamu ebituli muntu n'ofuuka bituli bingi ekyuma kye bayita bituli bingi okimanyi kimanyi ekyuma kye bayita bituli bingi bakikola ku ggaali ggaali abali bavuze eggaali bakimanyi ekinsonseza waliwo gwe nali nkolako story ne ngamba ono bituli bingi naye tumuleke ennyambala yetobuzibu nga buli wamu waliwo ekituli kaakati n'akabuubi kali akakwata olubuto oba leeya ekwata ebyenda etandika okugyamu ebituli kati ekyenda ne kyesolossa ne kiva ku leeya ekikwata ne kidda ku leeya eno endala eddako kati bwe kidda ku leeya eddako jjukirayo teri faamu enaafu tejja bikwatira wamu bwe kidda ku leeya endala olubuto lutandika okusaaginga lutandika okulebera n'olaba nga ddala waliwo ekintu ekikudima ekirala ekizimbyewo. Wajjawo kye tuyita protrusion of muscles. Bwezi protrudinga ni wakozinga aniation. Wajjawo muwatwa. That aniation oba kye tuyita Hania. Nange nsomi. Doki. Sebo. Hania akwata mu lubuto lwokka waliwo owulira abasajja. Hania akwata mu lubuto mu abdominal cavity. Ye Hania akwata ku abdominal cavity. Abdominal cavity evira ddala wano mu kifuba. Ku diaphragm. Wano ku diaphragm. Paka wano wansi mu masanganzira g'ekisambi. Ejo tuyita abdominal cavity.
Ati wana abasajja abazimbye ne bagamba nti yalwala ni yaombuso. Ee, wano wana lubalu kyali lubuto kati wano wansi era kyovola omuntu ebyenda bitulira ddala paka ku nseke zitambuza omusolo okuzigujja ku nsigo. Kakati ebyenda lwaki omuntu afuna Hania wa wansi muno. Ebinywa bino bibeera binafu kiva mu kukola ennyo abantu abamu basitula ebintu ebizito. Basitula ebizito ebinywa ne byabulukuka. Nafuna ingwino Hania, Hania owomu kisambi. Oyo kwe tuita ingwino Hania. Aila bisobola okwabulukuka ne mumpatanya manyimu. Amagulwe gao kanira. Nafuna mu Hania. Gwe tuita femo oba ingwino Hania. Ate era kisobola okugenda nga omuwatu ogwo gutambula ku baami ne gutambula ne mu kisawo ky'entula. Nafuna kutita sikuroto. Ndoto la msajia ni wakamba kati ya yambala sikakyo. Nafuna sikuroto Hania. Entule emwe ya saidi. Moba zombi. Ekena nga chitu kechisela ni vye solo sabione vye kubamutisa oki entula. Kati nga aina biwe wampola mpola na avisika mpola mpola. Bobisikobele ule vye fukona. Nga biyomba no kuyomba. Na avisa yompola mpola. Woma ina ntio ina Hania. Bwewe ekintu ekizimbye. Kiddayo mpola mpola ebyana ne bidayo ne bigwa mu nsawo yabyo nga biyise mu kutuli guli ogwa forming bwawo. Ka era awo bw'omadda n'oddamu n'oyimirira ate era kiddamu ne kifuluma oba n'okola emirimu egy'amaanyi. Ne wabeerawo Hania ow'omukundi. Obwana obuto obumanyi okuzimba amakundi onosanga oyo Hania era wabeerawo Haniason mukundi. Maso ziba za protrudinga ne wajjawo herniation ekundi mu umbilical cord yao oba mu mukundi abana abato bakyali bato nga bakazaalibwa weeks oba nnaku ezisooka ezo aba yeetaaga okubanga alabirirwa nnyo abaana bafuna ekizibu ky'okukaaba ne bafuna okukaaba okuyitiridde mu kukaaba kuno ebinywa by'olubuto byereega jjukira bw'oba okaaba ebinywa by'olubuto byereega. Abaana bafuna colic obwoka. Waliwo ddekono bagamba nti omwana oyo alina obwoka. Kati obwoka obwo buleetera nnyo abaana okufuna ekizibu ky'okwabulukuka kwa umbilical cord eyo ne wajjawo omuwaatwa n'afuna kye tuyita umbilical Hania. Abamu ne balowooza omwana azaaliddwa wa mukundi munene. Abamu ne bakyakyankya ne bagamba ya oyo wa kika kyaffe ffenna tuzaalibwa tuli ba makundi manene. Era kyemanyi abalaba bagenda kulaba kuba ogamba nti oyo naye Hania. Obwana obusinga obuto ddala obw'omubyalo. Ne mu kibuga lwakuba kati gwe toli musawo naye ffe tula abaana bangi baba tuleetera wano nga batawaanyizibwa ekizibu kya umbilical Hania. Kiva mu kukaaba ennyo nga muto nga muwere. Kiva mu kukolola akaana kasobola okufunamu infection mu mawuggwe kasobola okufuna allergy mu mawuggwe ne kafuna pneumonia mu kukolola okwo olw'okuba nti obunywa bwako buba bukyali bunafu obw'olubuto n'obwambuliko kodi ebinywa ebyo byabulukuka ate obumu ne kafuna ne Hania nakkira ddala naddala obulenzi ne kafuna ne sikuroto Hania bakuleetera akaana akatono nga testa kwe yazimba eringa nga ya musajja wa myaka abiri oba ana nga yazimbira ddala nga tebalina ne bakasiba pampa oba daipa etwagikazaako linnya lya pampa daipa ezezo nga tebalina bazikasiba kubanga nga kajja kuba kali mu bulumi bw'amaanyi. Ne wabaawo Hania gwe tuyita ow'omukameeme gwe tuyita Hayatas Hania oba Hayato Hania. Ajja wano mu kameeme abantu abasinga bafuna kye tuyita acid reflux. Muntu n'agamba nze sigwe bwako kikeeto. Nga tamanyi nti alina Hania nga abeera ne heartburn buli kaseera. Twazifunanga ku ssomero oyinza okuba ng'olidde emmere eyitiridde oyinza okuba olidde emmere eformize acid mu lubuto olw'okusinziira ku blood group yo naye waliwo omuntu nga taliiko ebyo ye buli kyalidde afuna ekikeeto buli kyanywedde afuna ekikeeto nga mukadde abeera mu kunuuna vvu bw'aba wa waffe mu kyalo bw'aba wa mu kibuga nga mukadde abeera ku anti acids zi magnesium mu biki nga byebimuweweeza olwa Hayatas Hania oyo ate aleetawo n'akazimba omuntu n'agenda okweyambulamu ng'alaba waliwo akakudima akazimbye wano mu kifuba n'agamba kino kyava ku ki. Hayatas Hania akwata nnyo abantu abalina ebifuba ebitagenda naddala balina bronchitis nga okololakolola nnyo kisobola okuviiramu okufuna Hania w'omukameeme abafuna pneumonia nga akolola buli kaseera abalina ekizibu kya asima nga atuuka n'aziira n'akolola okumala essaawa nga nnamba batonye okusumbuyibwa Hania oyo ow'omukameeme. Hania dokita wabeerawo n'ava ku kulongoosebwa
muntu singa bakulongosa abakazi ngo abazaala bi oyino kubera soke ya fulungo mazo kulongosebwa oyino kuba vigilant kubyolya abantu abamu bamala okube okulongosebwa bamulongoseza mwana mu lubuto abamba balongoseza mu bizimba abamba balongoseza mu ndwadde za lubuto kati olukino nga tetunakwata yebyo bamugana okulya n'atandikira ku ebyo oluto ne lwesiba oluto mu kwesiba ebinywa biriba biba tebinakwata nosanga leya ezimu zitadde gojja kulaba nguluku no tewatadde ninga munda mulimu leya ze zitadde noza bakyala mukimanyi ebiseera ebisinga ogenda ne bagamba nti awetaaga kuddamu kulongosebwa enkindi ezimu munda zaata nogamba yi kungulunganda ba wonna wakutte bulungi kati awosobola okufuna hania w'okulongosebwa gwe tuyita incisional hania. Era ffe bwe tuba tujjanjaba hania ku Biva organic and natural products ngo tukiridde wano ku kitebe kyaffe ekikulu ku Lubaga Road ku Access Building tusooka kutunuulira kikaa kye kya hania kyoyina era we mbadde nzija herb products waliwo enjogera egamba nti ani akasaba mulongoosa tawona tugiwulira eyo mu bantu era olingaga ani tebamusala tebakola ki ani ya omujjanjaba otya wano hania so kubivu gani kineba baba kulongosa ako kuba abantu bangi baba longosa olukino lwe balongosa lubate lunakwata olwo olusolo okuba nti ya abusinze be bamugambye naddamu n'afuna hania mu kifo ekirala oyo tusobola omujjanjaba n'atereera singa tusoba tusobose kuzuula hania wawa afulumira tukuteeka ku ddagala eriyamba okutoninga muscles ebinywa biri ebyabulukuse nebiddamu nebigenda nga bikwata mpola mpola ne tukuwa natural laxative eddagala erijja okuyamba okugonza mu lubuto okubanga emmere gy'olya terwa mu lubuto osobola okufuluma mu kaseera akamangu mu bbanga lya mwezi gumu gumu n'ekitundu omuntu alina hania oba mwana muto oba muntu mukulu aba amaze okujjanjabwa n'awona naye ng'ate abantu abasinga bafuna hania naye nga tebamanyi bimuleeta nyuma y'abantu abasinga bafuna hania era wembali enda kukubuuza hania ava ku ki ekisookera ddala ogambye mu baana kukaaba kukaaba nnyo mu baana omwana bw'aba muto bw'aba afunye infant colic oba bwe tuyita obwoka fuba okulaba ng'ofuna eddagala ly'obwoka tujje tubagamba bulijjo abaana abato lwaki babakaabirira nga Biva organic weri tulina akadagala tukayita colic tonic naye ate naawe kennyini ng'oli eyo so okuddira n'ofuna obutiko mushroom naddala obubaala funa obutiko obubaala obufumbo obutokose ofune ne kutukumu embuta mwogimanyi kutukumu ayitibwa mu luzungu ayitibwa sentera oba mu botani tugiyita sentera asiatika abakyala bagimanyi oddira obutiko obubaala n'embutamu oba gye tuyita kutukumu n'obitokosa omwana n'omutonyeza amatondo asatu wansi w'olulimi okasamya n'okatonyezaayo okikola ku makya n'akawungeeza okumala ennaku ezi omwana abatakyakaabawuuka kati bw'anaasigala ng'akaaba obwoka kijjamu viirako okufuna ambulico hania ate gwe atasobodde osobokujja n'ofuna akakolikitonika akamaze okutegekebwa wano ku Biva organic omwana bw'aba akukaabirira ozaala abaana ne bakaaba abamu bakabakaabirira okumala emyezi ebiri ekyo oba ojja kuba okigobye abamu bafuna hania olw'okulongosebwa n'okufuna injuries ez'enjawulo omuntu asobola okugwa ku kabenje olubuto ne lukosebwa n'atamanya nti munda yayulise abantu abamu balowooza nti bw'onaafuna obuvune oba akagaali kakukubye oba wagufunye akabenje oba mwalwanye gwe n'otalaba musaayi guyise nti oli mulamu nnyo abamu ebinywa biyuliko omusajja akubba engumi n'akuyuza ebinywa by'omunda mu lubuto abamu abasambi b'emipiira bafuna nnyo hania omanyi musamba omupiira yali agusambyeko akimanyi okugjako lefali ng'akulabye naye buli kakodyo konna k'okozesa ng'osamba omupiira okusobola okugujja ku oponenti wo kakkirizibwa mubeeramu enkokola abantu babakuba enkokola olina akuyuza akabubi k'omunda kyovula abasambi b'emipiira bafuna nnyo endwadde za hania abamu bayibalirako injuries ne bagamba omusambi oyo yafuna injale naye nga temumanyi injale gy'afunye ngaekihania kimusumbuwa takyasobola kudduka ku sipiidi jjukira bw'ofuna hania oba takyasobola kutambula ku sipiidi oba takyasobola kudduka ku sipiidi oba takyasobola kusamba mupiira gwa kisenge olw'okuba nti bw'oyagala okugezaako okola omulimu ogw'amaanyi ng'ekyenda kifubutukayo nga kidda kuleeyeddako nga kitandika okwezingirayo ng'obulumi buttuka eyo gye tuyita hania attack. Ensonga endala esinga okuleeta hania ye constipation baliba ebikomando mulimu nno omuntu nga talya ebikomando naye nendya yennyini ereeta constipation
singa olya nnyo engano tonywa mazzi gamala okozesa nnyo carbonated drinks ndo za carbonated drinks mwemuli sodas energy drinks ezatya senapu zino nosanga nti omuntu abibeerako nnyo bituuka ekiseera nebinafuya digestive enzymes ebirungo ebibeera mu lubuto ebiyambako emmere okutambula obulungi n'okugoyebwa kandi nebikendeera buli lw'oli emmere ekyenda kyo kibeera inactive kikola mpola ekivaamu ekireetera emmere gy'olidde okulwamu okumala essaawa empanvu nosanga omuntu amala ennaku nnya tafuluma alya anywa bangi batuukirira olinagamba nze mmaze wiiki agikutudde ne buli suwaani lunaku alya mugere gwa nvubu weewuunye oyo naye mulina akadagala akamusumulula kyetusooka okukola kati oyo tumwe dagala eryoza mu lubuto aba yeetaga kukola kyetuyita digestive cleansing tumwe dagala eryoza mu lubuto leeta akadagala ako akadakako tuyina akadagala kano ketuyita akashia kakola kyetuyita digestive cleansing abantu abeesiba olubuto muntu bwaba nga alwawo okufuluma muntu alina gaasi mu lubuto jjukira bw'oba tofuluma ofuna gaasi mu lubuto ekivaamu gaasi mu lubuto maso zitandika okunafuwa leeya z'olubuto ne zigenda nga zaabulukuka mpola mpola ekivaamu ng'ofuna hania nosanga ng'ofunye sikuloto hania ase mu ntula ofunye femo hania azimbidde mu masanganzira g'ekisambi oba ingwino hania oba hayatas hania n'okuba nti kisoba hania sobola n'okuviirako omuntu okufuna ulcers ffe nga ulcers zituluma ffenna abaana abato ennaku zino bwobabuuza kyo kisinga okutawaanya ulcers ava ku bintu bingi naye ng'ekimu ku byo ye hania ate singa hania aleeta atya ulcers nti ekyenda bulo kyesolosa nekiva mu nsawo ekikwata nga kifu ku mugowe ekiyingiriddeyo n'osanga nga sebusoya agenza anubuka abantu abamu basinga bafuna IBS eyo irritable bowel syndrome abalafuna gastritis nga kiva kukuba nti hania yabaleetedde ekizibu ekyo ate bino ebyokusitula ebizito awo wembadde ndaga abantu abasinga bafuna hania olw'okusitula ebintu ebizito heavy lifting eyo bakanyama abasulo obunyama abakola gym ey'amaanyi okukola gym tekyali badde kibi okukajjuza naye abantu abamu bakajjuza ne bayitawo munayagala afaana ne swazi niga mu mwezi gumu omuntu nayagala afaana ne gundi yena akoze muscles mu myezi ebiri n'atamanya nti oyo yayinza okuba akisizimbidde emyaka ng'esatu jjukira bw'oba ogenda okukola gym olina okuba ne gym instructor omutuufu ali qualified naye abamu beetwalayo bokka ate abamu bw'aba nako ne kasente ng'ebyuma abigula nga abiteekawo ewaka ng'atandika era ennaku zino abasinga babigula kubanga omutwalo gwa buli lunaku tewali kyabulabe kisinga ekyo olinga agamba ati mbadde ngenda eri nga mbiraba nga bwebabikola funa gym instructor akubuulire obuzito bw'otandikirako olina kikola saawa okumala saawa mmeka oba ddakiika mmeka kikyotalina kukola bantu bangi bafunye hania nga kiva mu kujiminga olw'okuba nti bakola kye batalina kukola naye nga okuba jimu kirungi nnyo nnyo eri obulamu bwomuntukati n'agula ekyuma ng'alina okusika ennyo n'atamanya sipiidi kw'alina kutandikira alina kigonza atya okusobola okuba ngaebinywa bimanyira mpola mpola ekivaamu ngaebinywa by'olubuto byabulukuka atandika nakaba nakihania bangi batutuukirira wano agenda okukuwa omumubuuza embeera gy'abadde ayitamu biki byabadde akozesa ng'ekimuleetedde okufuna hania byebyo bano abasindika ebintu ebizito omotoka etubidde beetisi ba migugu musajja yeetikka ensawo kiro kikumi n'ateekako bbiri n'ateekako omugongo abasusitula obusawo bwa seminti ne bamuteekako buna agenda okutuuka nga maaso zaabulukuse ebinywa byepika ne byereega ekivaamu ne bigenda nga bituka mpola mpola n'ofuna teya ekivaamu ng'odivelopinga hania Dokita eddagala lino ndiraba wano olwaleero ekifuba kifuuse ekifuba abaana baawumudde naye bonna baawumudde n'ebifuba abasinga tukoze tutya ebifuba mu baana ennaku zino byeyongedde lwa nsonga emu oba bbiri ekisookera ddala endiisa y'abaana ereeta nnyo ebifuba abaana tebakyafuna mmere oba byakulya birimu vitamins na minerals zisobola kuyamba ku boosting immunity n'amasomero tegakyasoba baliisanga bwe gaabaliisanga ekyo kitegeera olw'embeera y'ensimbi okugenda nga yeewanika essomero lwasanga nga aliwo omwana apo agimeketeko limuwa olubajjo lw'ennaanansi kati lyamuleka ku kawunga kwokka
lyamuleka ku kijanjaalo kyokka. Mwana atuuka ekiseera nga tafuna vitamini zeetaagisa mu bibiri buli lunaku. Jukira akeera n'agenda tolusi nga newako omuzadde naye agamba owaye kasaya agenze kusomera n'alya ku ssomero immune system n'enafuwa. Omwana yeetaaga okufuna ebibala ebya buli lunaku. Abaana baapiika switi, ne baapiika biskuiti, ne baapiika emigaati, ne baapiika keksi, naye ng'oliita asobola kugulira mwana we nanansi agiryeko. Yalowooza ennanansi temuyamba, tasobola mugulyayo ku apa agiryeko oba eryenvu. Ebimera ebyo oba ebibala ebyo birimu vitamins ezirina nakyo antioxidant eziyambako omubiri gwaffe okutangira obuuka obwali gulumbye. Era ky'ovalaba abaana babeerako ewaka mu biseera eby'oluwummula ebifuba bikendeera. Bawona. Okitegeera? Olina atamanya lwaki bawona. Kubanga oluusi endya yaabwe ekyukamu. Keera ku makya omwana bw'omusiba ebiro okugenda ku ssomero, muweeyo ku bibala. Emmere enfumba egimuwe, alye ku bibala, mukamulyeyo kajuyisa akanywe, kijja muyamba. Kati gwe atakisobola kikola, ffe bivogani twasanga ng'abantu abamu balina obugayaavu, abantu abamu oluusi tebasobola biteekateeka waliwo otuuka ne bakuleetera ennaanansi za mutwalo kumi naye olya nnaanansi zokka tekuliiko paapaali. Twakola ekipa ya cough doctor eno nga tujja extractings okuva mu bibala ebyenjawulo. Twajja extracting okuva mu miti egiyamba okwoza amawuggwe, egiyamba okubusitinga immunity no cleansing amawuggwe. Era singa omwana aba alina ekizibu n'omuntu omukulu ekya bronchitis, ekya allergic cough, ebifuba ebyo eby'emputtu, ebya pneumonia, asthma, sinusitis, bw'okozesa cough doctor kuyamba okukelenzinga ate ne boostinga ne immunity, ekifuba ekyo nekitaddamu kukwata, onywa n'owona ate ne preventinga. Yes. Omuntu alina ginywera bbanga ki? Omuntu bw'oba ogitandise ogikozesa, bw'oba oli mulwadde wa kifuba, oba oli mulwadde wa ssennyiga, gikozesa okumala ennaku kkumi. Era mu nnaku kkumi eba eweddemu, awo gistopinge. Tandika okukozesa endya eya bulijjo, ekifuba ojja kuba okigobye. Okuggyako ng'ozzeemu mu mbeera ey'okunafuya omubiri, omubiri gwe ne gugonda ne gutandika okubeera vulnerable, nga tegukyasobola kwerwanirira, nga tegukyasobola kutangira ndwadde. Awo osobola okuddamu n'olwala. Nze nja kuwa obujulizi bwe nasooka okujja wano najja ndi mulwadde ne nkugamba sinus ezinkola. Kituufu. Simanyi pakeji gyompa ne lino libeeramu. Era we twakwataganira in fact. Najja ndi mulwadde so ndowooza mulaba final channel naku zino mbeerawo ebbanga. Kituufu. N'okikuba paka lw'omaliriza. Sijja kugamba bantu nti nno sijja kuwa obujulizi kuba. Kituufu. Najja ndi mulwadde kati nkola wano. Obulamu bwakyukamu. Obulamu bwakyukamu. Kati ate kano dokita. Akakasi yankabanyonyodde kooza mu lubuto. Tuyina gift organic soap oyo mulungi nnyo ku lususu. Abantu balina ekizibizibu by'olusu oluwu mulungi mu bantu. Abantu bamulaba nga tayambu ne bwagenda ku biiki tasobola kwambulamu saati awugeko ku mazzi. Oluwumulwamulya. Abamu tasobola kugenda ku jimu kukajjuza nga jjemu ku saati oluwumulwamulya. Abamu n'abamu mu masomero tebasobola kwambulamu kugenda kukola mizannyo olw'okuba nti balina endwadde z'oluwumu. N'abakyala n'abaana abawala. Gift organic soap ne cream yaffe lwakuba nera bido gireeta tulina ne gift organic cream okozesa cream ne sabuuni. Abalina embalabe, abalina olusolo, abalina eskini nga egenze efa, olina dead skin, olusu lugenze lufa olw'ebizigo ebyobulabe ebigenda biruwokya. Sabuuni ono n'ebizigo biba bijja kukuyamba obulamu olubinga olabika bulungi. Dokita, okujjako ngali ekisigaddeyo olunaku olwaleero? Kyenjo bajjukiza, Biva Organic tuli ku Lubaga Road, ekizimbe kwe tuli kiyitibwa Access Building. Tuli opposite ne hotel eyitibwa Sojovalo, wano tubeerawo Monday paka Sunday. Tujjanja bandwadde nga tukozesa butonde, mmere, middo, bibala. Gwe jangu olope ekirwadde ekyo ku Biva Organic, tujja kuteeka ku bujjanjabi mu kaseera mpawe kaaga. Ojja kuba ku matu olabe ng'obulwadde obadde bukusumbuwa bugenda bukkakkana ate buwonere ddala. Tulina n'amatabi mangi okwetoola eggwanga, sikusobola gasoma limu ku limu. Naye ndo zinnamba z'olaba ku sikuliini awo, osobola otukubirako n'otwebuuzaako. Obuuza ekitundu w'oli mbasanga ne bakugamba okusinziira ku lugendo ojja tusangawo. Osobola otuweereza obubaka obwa WhatsApp era tujja kuddamu. Naawe ali ebweru w'eggwanga tushipinga eddagala worldwide okusinziira w'oli. Otunnyonnyola ekikuluma
bwobanga bakkeberako n'otuweereza empapula zo ne tuziyitamu ne tulaba eddagala lisobola okukuteekako ayeetaaze wake up call naawe tumushippinga okwetooloola ensi yonna omuteekawe obitigadde osirike nywa wake up call osirike ebirala bijja kukunoonya abantu abamu basaasaanya bingi nnyo boogera bingi nnyo naye nga ekimulaobadde weetaaga wake up call olyoka osale ku bigambo ebikolwa byo byeyogerere abantu abamu ebikolwa bigaana n'atuuka ebikolwa ne bigaana ng'alina kuba wa bigambo buli kadde asowerera kasente naye ng'ekisenge bw'okitereeza ebintu byanguwamukko kana amagezi mbawa ga buwa ne bw'oba mumaka ne bw'oba na girlfriend ne bw'oba na mukwano gwo singa otereeza ekisenge n'oba ng'otambula bulungi ebimu bikugondera ne bitakalubanga bwe bibadde olwaleero twogedde ku Hania alinga alusa omuntu abeera ne Hania natawona ani yawona abantu abasinga endwadde ffe tuzeesibako n'obeera n'obulwadde n'ogamba kasabuni omu alina Hania kasabuni omu alina ulcers ye waliwo atalina ulcers sebo bannyabo gwewesibyeko ekirwadde abalala baawona dda Dr. Senjobe ajja kuba akukolako bulijjo tubagamba Access Building Lubaga Road ku luguudo okuli engalabi just opposite hotel Sojavalo tugenda sukka wano olunaku olwaleero obubaka butambuze ne munno naye abe nga ajjanjabwa naawe abeere bulungi nga gwe. This is the final channel B in the know. We out.